kunsimbi, munsinga, Qatar, Saudi Arabia, n'endala nyingi. Kauthra Agents Limited, beta gaba wala, n'abalenzi, okole emirimu nga, housemates, drivers, neba cleaners. Omusala mulungi ddala. Kauthra Agents Limited basangibwa Kasangati, okumpi ne Kasangati Police Station, ku kizimbe kya MJ Plaza, second floor, room B07. Oba kuba ku 0784 M9 nya M8 oba 0704 980353. Beba Kauthra Agents Limited. Alemeddwa okukola emirimu. Oyo yenna alemeddwa okukola emirimu olw'ensonga endala. Bamutokyalinga. Gaina ne bu safe houses gye babasibira, babasibira matoyi, baba memmere. Nenga ate office ye yandi enyigiddemu okulaba nti egonjola ebizibu bino. Nzo kula bango ogende Jordan. Ngwata ne kumutwe ne nyanjo ya genze magombe. Jordan. Bazimba mayumba agategereke kane bagazimba mu byalerie wa. I know. Oli najisula munga muwana mito wale 5 baby. Na kubanga ye level ne bagereja. Uganda Byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kale, oliko mukutu gwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubate ngo tulaba, kubirizo subscribinga, kusharinga, commentinga, sakono okubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba tuli naye mu buli mbeera, ekola analysis, kutandikira nsonga, kugoberera nsonga, sakono kuwa emboozi ezitali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer. Abatulaba sakona batugoberera tusinzidde mutundo wano ku ofiisi ya Calvin Kayanja. Calvin nuno ya twala abantu ebweru by the way. Twala abantu ebweru. Ero sulu kubate ngo mwetanira. Ngeri ya mobenda. Ensonga zibera nyingi era buli naku lwa kubiri tuwera naye. Natumulungula ensonga ezikwata ku Baganda bafa abanaddala abasinzira side zeyo. Batera okuyisa ebibuuzo byabwe ku mukutu gwange ogwa WhatsApp, Imo, Snapchat buli kimu ne bayisaawo n'ensobola okubate nga mbafuna era nange we mbifuna ekinyinze kyensobola okuddamu nange nekakaba ssebo neewa olugezigezi ne mbaddamu yadde siri pulezidenti waabwe naye kyesisobola mbagamba mulinde olwokubiri wenatuuke wakavuvini nja kimubuuza nkwanirizaako nnyo kale ndi musanyufu okubeera ku mukutu gwa Uganda Byogere mwebale kutulaba ku subscribinga na kusharinga content ate kali ako okubunyisa tokogene mwebale okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere Bakubonyisa zero neno. Muli wamu. Sanga o content wa videos za fezino. Atenga bwe wana amagezi agenja olukula nti bagoberera biki byetu bagamba. Kuba bye bitufu. Bye bitufu. Fe tubera wano ku office za fe. Okulaba nga tuyamba ku ababagala okugenda ebweru. Nabo bonna abalina obuzibu. Mwe mulimu gwa fe. Tubayamba nga bali bweru ate ku bwerere. Mkongeli yokuwa advising a company chiyo ino kozesa. Aha. Mtu wainza tu katia. Wainza tu katia. Wabotu sebuwe runofu na obuzibu. Ogomulimu kwa foku kuyamba. Hivyo koma o, oboku gonjole nsonga za kumawanga. Yesu. Kaubini, nina aka video kenalaba kumukutu gonga tutaandika for the starters. Nga olino mvugu kago konde mihinga. Ya kakano baku muna, yali kumuna Uganda wa awano. Nga mutu lebi konde vyo kumukumu. Omwala liya akatuka. Kati nga wama, newa na inu na yeka ti olino na hii yali tajia kubamu wangu. Yali akatuka mugu wangi ilu, ngatana ya dimbala ya denemi sebide. Jakiliziri ya muku kutedda. Kuturugunya banda Uganda. Okuturugunya banda Uganda kuma office zigano. Agaba vunanyizibu wako. Waliwo ono guwasoko ukunda gwenalaba kumukutu gogo. Nga kutemboka alimu kukumuna Uganda. Uganda. Ati akwanye muwala wegu yaka lita. Yaka mutika. Wana. Umwana yaka jana ya jakirizili mulinge jakirizili. Zizi. Echidala. Betu batu gonjole vizibu vyaba na Uganda. Tubabale mwako buntu. Te waliwo na authority yona. Kugana muna Uganda kwane bwa. Wado muna Uganda omutise no mutu alebu elu. Chikolo echo mkwano gwange umaru wa UAE cheyapola. Sichitu. Onasigala muntu mukuru. Eye salirao. Omumanyi? Yes. Omumanyi bulungi umaru. Mkwano gwange nyo. Ya kakala. Omumanyi? Yes. Wade mkwano gwange nyo. Omugamu bo yari afu. Ayingiza mungo gamu. Omumamu. Yada kise muntu we. So. Abantu tubaleme bafula bya maguzi. Sebo. Ustegera. Tuleme kufula bana Uganda bya maguzi. Yes, wado muntu oyo mutise genda bweru kukola, na ya sigala muntu. Atera sigala yesalirawo kulwedde emberi.
wadembe nyo kola chaya gala, wadembe nyo noku vakumula mwa, yoku sala okola vya kola chi, vya gala. Wado mchalo mutise no mutu wale weru, wadembe nyo kudamu wenzi, kubanga dembe liye. Ostegende? So ekikolo ekyo kye yakola Umaru okudda ku muna Uganda n'atandika okumutulugunya mu ngeri ye. Akantu tekaliimu katika n'akayinza okutwala obuntu w'abantu. Yo muna Uganda ye nga bw'aba asiimye, omuntu nga bw'aba asiimye bw'aba akoze ki? Bw'aba asazeewo. So toyinza kudda ku muna Uganda kulinnyirira ddembe lye bw'otyo. Naye olowooza yali kyatisse muntu we. Ati enkola eno Bawalabu be bagikozesa. Olwaleero bwe tuba tukyalwanisa ebikifaananyi ky'emirimu gino, bannyinaffe gye bakola ne bafunamu akasente, nga tukirwanisa okukijja mu buddu, okukijja mu tulugunyizo, abantu bawe ekitufaananyi ekituufu ekirina okubeera, tetwandirabye Munnayuganda yenna yenyigiramu kutikka muntu wano n'amutwala ebweru, ate bw'amala omutwala ebweru n'atandika okulaba okubanga amutadde mu kkomera. Kubeere kusalawo kwa buli muntu agenda ebweru okusigala ku mulamu obwoguvaako kuba obeera muntu mukulu. Okitegeera? So toyinza gamba nyo Munnayuganda olw'okuba nkututte ebweru ate nsalewo nnyo ne bw'ogenda okuyimirira nabo. Anti kati ayinza okuba nga gye yamujja nga yali agenda tunuulibwa nnyo. Omwana ono akomawo atya? Omwana ono alina okuba nga yalinamu engeri n'omukyala ono. Ayinza okuba nga yamwegomba n'aliya kitinga ng'omusajja akole bbuba. Kubanga engeri gye nalabamu engeri gye yali akitingamu. Bulabi ya ddala yali atisse omuntu we talina kye yakoze. Abantu si byamaguzi. Talina kye yeekoleddewo akalenzi kamu eri pa. Abantu si byamaguzi. Kuto muntu gwo tutebwe tulina omugana kukwanibwa. Bamulese bamutikide na kutikizi. Mubulirire omunnyonnyole ng'omuntu apiikinga oba asalewo baagaane. Omuwala yalaganga ayagala okunnyonnyola naye nga tebamuwadde mwagala. Aha, tonnyonnyodde, tomanyina kyabadde amugamba. Gwe nkusanze n'omulenzi waze kukola lwaki oyimira n'omulenzi puupu lwaki omuntu ayisibwa mu mbeera bw'etyo. Bwe biba ebikolwa bino Abawalabu bye bakola naffe bitwennyamiza lwaki ate Omunnayuganda obyenyigiramu. Naye lwaki yakwata akatambi? Ye yali akakwata n'okwata n'akatambi okuswaza. Alabula abagenda okujja. So abantu bonna abanaayita mu mikono egyo gende bye mubisuubire. Actually n'okujja wano omuntu nga tolina kampani nga takiriyalingibwa Ministry of Labour kimenya mateeka. Era mu mateeka bakiyita human trafficking, musango ogusibiza ddala emyaka egisukka mu abiri ng'oli mu nkomi. Okitegedde bulungi? So ebyo byonna wadde bikutuukako mwannyinaze n'ogendera mu mbeera eyo toyise mikono mituufu. Olwaleero akututte yasobola okukuba tetumanyi muwala oyo gye yadda kati. Umaru ayinza okuba yamukuba oba ali mu ddwaliro oba yakola ki. So no, newesanga atulugunyizibwa mu mbeera zonna. Ayina omukutu gwa YouTube? Ayina omukutu gwa YouTube ndowooza ne Facebook akwa. Ninga yali amulabyeko omwami. Aha. Nga asinzi munene bwati. Omaru mukwano gwange nnyo era simwenako. Yali aleese. Naye ekizibu. Ekibi tukyogereko. Yes. Era nakirabye ngeri gye wali okiwandiisemu. Nga naye kati gwe naddamu okulaba kansooke manye story. Ekibi tukyogereko. Wadde oddidde omuntu omuyambi otya n'omutwala ebweru. Ate teri gwe batwala wa bwerere. Era wekiri. Omukyala oyo genda okumu interviewinga n'omunoonyereza akujja kulaba nga yasasula sente z'agenda akole. Ekimutwala ebweru kukola ndowooza ye sigwa tagenda kukolerera gwe. True. So talina w'ataningira kubeera muddu mu ndowooza yo. Toyina w'oyinza kusinziira kumugamba balina kuyimirira kuba mutwala bantu bakulu bweru. Kino bwe mba nkigamba amakampani agatwala abantu ebweru nti batwala bantu bakulu bweru nammwe b'ejenti ababa kukusaya nkibagamba. Oshegere wadde okukukusa kimenya mateeka naye mumanye nti mukukusa bantu bakulu. Toyina w'oyinza kungambira muntu mukulu gw'otwala bwe ate kumuwa mateeka bagenda kuyimirira nabo. Bwe tuba tulwanisa ekifaananyi kino nti si buddu Bannayuganda bagenda kukola, toyina b'oyinza kunkakasa nti Omunnayuganda gw'otutte ebweru okukola gw'alina okumuwa ebiragiro bagenda okuyimirira nabo n'okwogera nabo ne kyanaalya ne by'agenda okulowooza. Ati ayinza obulira awo. Abantu babaleke babeere firi. Okitegeera? Bwe muba nga mukakasa nti buno si buddu, lwaki weeraliikirira nnyo omuntu okubula omutangira ne baagenda okwogera nabo? Tulina cases nnyingi nga bawala bano be mukukusa ne mutwala ebweru mubakozesa. I know. Mubazza mu bikolwa eby'omukwano mubakabasanya.
Chino chila gabula zigo mtu gota kabasanya chimo kububisa ako chichi. Gota ina ako Luganda. Gota ina ako Luganda mtu mkuru. Agu kwa wende. Ebi biebio naze na biyo. Taina chale se Uganda. Taina chale se Uganda. Ebi biebio na yari nye na bienyo nina agenda na biebuelu. Mpulira. Chimo kububisa ako chichi. Omuntu ataina chale se Uganda omunenya kuruachi. Osegera. Tolina rukusa. Zenga president wabana Uganda bali yewe. Yes. Nkugamba umaru. Toina rukusa. Toina moral authority. Kutulugunya muna Uganda ubuyena. Wadenga wamuteka mwe sente. Okule kangu ya gana tukdemu bato. Usegele. Ene hebi kone kaya yukumukumu yukumukumu waba. Iye na chibanya. Chila gabu dubwe njini. Omukazi mukuru. Toina mwiza kunga ante omukazi. Sebo wamutu wale weru wazala mozale. Gwamu wadeke milimu na agano kola. Amateka wegali. Bwaba aganye muntu akwasibwe mateka. Nenkole yabo Warabu batulugunya banyenda febweba. Atene tulana abana Uganda abandi duanyo kulongo sanga benyigira mbino. Chitu sanyusa. Okay. Mukutu kwa Uganda Byogere kuoli yeleje sinzi lukwatenga otulaba. Tuzi saidi ze mutu ndweno. Tuli mkumulungula ensongezi kuatangana kubanda Uganda. Bawa angali ya dalamu ubitundu vya Warabu kutuali za wamonda dalo kusingi ya dala. Anyway. Bituli mugeza kukwa tatu mulungula. Mungu bio biali bia happeninga. Nenga tetuwa manya vya atandika bitia. So Calvin ageza kukwa tenga gubelele bintu bino. Wetutu ukawa no geza kukwa tenga tuwa magezi. Na iwe chitana batu kakuchi uinza kukwa tengo chivamu otia. Mungeni emo venda. Tuli neba nafu wa B2 Squared Collection. Basa nguwa kugwa na plaza. Iranga bali kumwalili ogo kubili KP84 watu unde ngoye. Nadala ngoye zo. Nga unalaba second hand kari. Ngoye nkande kande. Na inga za mulembo. Uruambalu mtu saa kwa tengo lusanga na mtu mlala yena yena. Genda ku KP84 mpaka eyo mchisenyi oimilie ku moto kaze Entebbe watunulia ku second floor ku Mugwanda Plaza awo oja kubatengo lengere duka le tukuya miraka ya Beat Squared Collection gende kati soko batenga yifuliro wambalo Sheikh Zaid Yusufu asangwa mutundwe okulirana ku Kampala University alomba dua eranga ageza kubatenga yamba abantu mwe namwe abatanyizibwe bizibu byenja olwe birotoloto bisirani ensonga zonazone zikwatagana mukusiranya usuru kubatenga mutukire WhatsAppingo bano okuba kusimuye aja kubatenga kulindide mungeri yemwe bendala Calvin tudde ku katambi akalala aka kenalabiyeko aka muna Uganda Omuwarabu iko amugunda sakono okumutuga muna Uganda munne agezaako kubatenga mugamba nti tolwana kakana I think ndoza bakukole kyona kibakukola bwana amaliza bagende nkalaba nkatunulira bwenti nga ndaba muna Uganda oli kikyayinza okuwoza after ngoli amugaye nti relaxed werwanako onakole kyona kyayagala bwamaliriza yagende etashuma omuntu oyo afudde ono kikyayinza okwogera bisera byonna byembaddewo. Nwana ganye nyo netulugunyizo kuma offices agavunanyizibwako bana Uganda mawanga jebakolera abakulu aba bavunanyizibwako banyinafe mawanga gonna baba isanga ebyomunsiko baba isanga properties zaabwe baba twalanga bo abata deservinga bulamu ochulira bulungi si mulundi gumuse ebiri nganje janwanagana nabana Uganda abaze batulugunya banyinaffe ku ma offices abana Uganda bebateka ku ma offices ngaba supervisor ngaba bebateka okuvunulira abo Warabu batranslator abaliwongo okulaba nti bakwasaganya embeera z'omuna Uganda ku office wa batadde mirundi mingi nganwanagana nabo nabana nebatikibwa nabana nebasibibwa nabana nebadizibwa wano webali. Cheo unyisa nyo kubande muna Uganda ya gendo kola. Nenga abandi ye nyigide munsonga zo kumuya mbatebe bakulachi. Beba mutulugunya. Yeah. Notu nulilo Muwarabu akakanye kumuna Uganda akuba. Mpiezo kumukumu. Walone ya recordings akatambika no yatu yambie nyo. Yatu yambie nyo. Akarikodinga munge ati aje. Yakarikodings magezi nga muna Uganda muna tulugunyizibwa. Nzijanchi nyonyola nyonti ya maofisi gana gavunanyizibwa kubanda Uganda. Mawanga yonna gafuka makomera. Alemeduo kukole emirimu. Oyo yenna alemeduo kukole emirimu oru ensonga endala. Bamu tochalinga. Gaina nebu safe houses je baba sibira matoyi. Baba memere.
Nenga ate wa ofisi yeyandi enyigidde mu kulaba nti egonjole bizibu bino. Nenga olaba muna Uganda bamukakanyeko, bamukuba, bamutuga, banja bafiride ku ma ofisi ezago ne tutategena na chichi basse. Ekisooka bana Uganda banji ku ma ofisi gye bali tebabakkiriza masimu. Woofisi yonna ekuvunaanyizibwako lyeyandibadde entandikwa ly'eddembe lyo. Woofisi teyina bw'ekuggyako simu Omuwarabu mu nnyumba ye n'agikuwa. Okitegeera bulungi? Kyamukisa mulungi nti Embassy entegeezezza nti ensonga ezo bazimanyiiko, akatambi ako baakafunye n'ensonga ziri mu kkooti. Era nja kufollowinga nnyo okulaba nti Omunayuganda oyo afuna eddembe lye. Omunayuganda oyo aliyiriribwa okumutulugunya mu mbeere. Toyina bw'oyinza kukkakkana ku muntu mu nsi eri mu mateeka n'omutulugunya bw'otyo. Kuki? Embassy ye muwadde bannamateeka, yegenda omuyamba omuwa bannamateeka. Yes, Embassy. Nanti tuli twali twogera fenna nali kugamba nti omuntu ono waba afunye obuzibu mu mawanga naddala munnayuganda. Asobola okufuna munnamateeka nga munnayuganda. Yes, sebo Embassy kiyingiramu. Naye bannamateeka tofuna bannayuganda. Bannamateeka ofuna abeeri. Wano osobola okuloopa omusango gwonna ku poliisi ne bwoba tolina munnamateeka. So ne Embassy bw'ekikola. So twagala kulaba nga tuteekawo pressure ng'ensonga zonna bwe zize zibeera. Kuba bano si be basoose okutulugunyizibwa. Twagala okulabira ddala ng'ebiwandiiko bifuluma nga kampani zino, offices zino mu mawanga ago ezijja zitulugunya bannyinaffe ziggalibwawo n'okubaaningibwa. N'ezo kampani ezikolagana nazo wano Uganda za identifyingibwa. Abannayuganda balekeraawo okuziyitiramu okugenda mu offices ezifaanana bwe ziti. Twagala ofiisi zonna eziba zikoordinatinga bannayuganda kuno n'ebweru nga kyezisooka okutegeera ly'eddembe ly'omuntu. Naye mutuuseewa ku ekyo kubanda abo obutambi bukyajja ate nga tulaba mukozi omulimu gwammwe nga mw'abantu. Olutalo lunene. I know. Naye nga bw'omanyi nti tetusobola kukikugusiza ku lunaku lumu. Buli kimu kyonna kya steps. Nkujjukiza emyaka etaano emabega bannayuganda baali tebakkirizibwa masimu. Mugundi. Omuntu agenda n'abeera musibe n'tomanyi na kimuliko tasobola nakola complain takkirizibwa simu. Olwo lutalo twalulwana. Babeera nago nze bakkirizibwa gali mu mateeka. Era oli watamukkiriza simu waddembo complaining nga tebanzikiriza simu luli tekyaliwo. Nga bamuwa nedata we. Nedata. Ebya ddala ne Wi-Fi tobalaba ku TikTok. Nze mune mbadde mmanyi babba mabbi. Agogola bamanyi gaffe. Mwalwana. Olutalo. Abaddugavu oba bannayuganda kale kakitole mu bannayuganda. Babakkiriza amasimu. Ekyali ekizibu mu kaseera. Era n'ensi ezo zitakkiriza bannayuganda masimu ne tuzivumirira. Nze okulaba ng'ogenda e Jordan. Nkwatane ku mutwe ne ng'anti oyo agenze magombe. Jordan. Jordan. Kuba yo Jordan yagaana n'egamba mukozi takkirizibwa simu ayina kwogerera ku ya mukamaawe. E Jordan, up to now. Yes. Tuba nti bannayuganda twakifuuyirira nnyo mulere Jordan bagiggalewo ireme kutuddamu kutwala bannayuganda era bukyali. Bakenderamu. Tebagenda ye Jordan, tebakukkiriza genda Jordan. Kusegera? Lutalo mwalumu lunene. Ye, lutalo twalwana. So, ekintu kino. Ndaba abantu nnaku zino bajja nnyo ku TikTok naye abaana bano. Bamanya amasimu. Gwe buli gw'olaba n'essimu. Gwe ky'oba omanya nti baali tebakkirizibwa masimu. Fe abaagalina mu biseera ebyo. Fe abaasitula eddoboozi lyaffe ne tugamba kimala kimala. Ne tusaba ne gavumenti. Abantu bano ababa conductinga ku offices wabeerewo ababategeera mu nnimi zaabwe. Era ne kikolebwa nti ogenda ku ofiisi mu Buwarabu nga waliyo munnayuganda. Ekituluma nti tebatulayiningiddwa kimala. Abamakampani agatwala abantu batwala basisita baabwe, batwala baana baabwe babuliddwa wano mirimu ne babeere tamayina kyagenda kukola. Okitegeera? Naye ng'egogonna gonna maanyi gaffe ne mikwano gyange bwe tubadde tukuba akaleeretu wano ku internet. So, kati mu kaseera kano. Omuntu wava wano mu Uganda watuka ku office wali afuna omuntu gw'asobola okunnyonnyola naye mu lulimi. Abamu bagenda tebasoma bana ne boogera bulungi. Otegedde embeera eyo? Mwe bali kulwana. So bintu bingi nga Katonda kyatuwadde obulamu byensuubira okutereera. Ekyo essimu ate kyombadde sikimanyi. Era up to now
Bade ba wazanga ku data, gaba waza airtime, gaba waza mumbera yonenanga. Sima ninti baba kiliza, mani baba mabbi. Chini mo contract. Echegezo mwana damu kone tirastole wanonga waza msima iti patukiza sima bali. Anti baba, astabata limba, oroyo Muwarabu baba menya mateka. Kastacharu mamuteka, jivuli mkozi yena aino kukiriziwe simu. Sige enti bondaba kukiriziwa. Mm. Na ya gano kujimu kiriza, ama menya mateka. Lulite liyari ingateka. Mm. Uchegede? Nolubo tu kamiyake vidi silika. Silika, positive, siteka kukirize simu. Soto ina complain jonko lako kubasichi. Kati, enda waluwa mwana gwena laba konga agamba nti bamitani, atambla ni alani kuruzi, Omuwale ya liye Kadama. Brisha. Kagundi ya kakawala, kakaimba na kakawala. Nga agamba nti weyatuka, nakola ka video, baka mawe ba mulwana. Ila niwa mungari ya nungari uluwa, ulokolo challenge, which is something of dance dance. Kati nao, abana tubalabanga beba singa kuo bunji baka dama. Kati akwala free, no mkama ina akalaba na atafayo. And one, mwalimu haba creating a strolls for sympathy. True. Ustegele, ate chitakula. Kwa zoi nza kunga mbuna. Yese, vintu vyo nanga, ulimulimba tebi wanga. Gweto inabu ngamba, nti ina videos bibidi ku internet. Nengo nganti mukama wabadeta kukiriza. No touch appreciating. Ustegele, mukama wawo yesa inzo kubanga takukiriza, wata manyinti ozikola. Ne at least, o ina that space. Mshitakende, kubana wane Uganda waliwunga tozi recordinga. Singe dembe, disinga Uganda, singo waserebu woli ku TikTok, nefani besi joli na wajifoni la wana. Mshitakende, hapana wafebatu tumuse, bama nyikidua nyunga bali wa? Eri. Wani Wi-Fi. Uganda tebali wa? Wi-Fi wa, net data nukolu duke Uganda wa. Yes, katistofola banku gamba. Waduona haba mulinanga data nga wali wanenga biyako lebweru tainza kubiko la wano. Mshitakele? So mtu ye na agama nga kwa liku TikTok. Na avebweru na jewan. Na ayogera ebita kuatagana kupa Warabu. Nenga tumutegere dembu Warabu. Warabu ya. Aina funny besi. Warabu. Ya. A getting the famous. Warabu ya. Na jewan creating a stories. Aja kufira. Na yana na mwana na creating the story for one hour na kukakana ko. Yes. Oyetaba mwangu. Bazi creating chintu laba bakazi balabe duka. Ushitegera bulungi. Atamuna iboba lowoza nti osobola kuwininga mu simpasa. Tosobola. Tachisala wangala. Tachiwangala ne katonda tachikuweda kuwa. Tachisala wangala. Bandi mujja kugwa. Ngoje ne following yo ku TikTok nga nyinji oba Facebook oje wanokomekereze ngo likutaka. Luwa kulimba. Tu inapo tukandio bado bonya bonye zibwa. Ngo ugulido na kutukula baku TikTok. Bwenge video toko la kwa nako. Baila, ya no ninge ya follow minga kwa mlinga habari kone mulutalo no yo mwana. Ano, sibe lanko mulutalo no yo mwana, neze nabawa saidi yange. Ustegele. Nabawa buwi saidi yange. Yensi nejaji, ngani mamulinda. Nze nabawa buwi saidi yange. Nomoleka no mgamba antikati, yensi tujimu wadbe. Sinzi gamba, omuntu, ojukila nya jovude. Ustegele. Ate wanu chechi kufude choli. Chechi kulwe nyo. True. Chechi kufude choli. Dani, kuingira mbintu biyota kolachi. Biyota tegele. Omuntu asimye nyo monsenu katonda amuwa. Yeah. Ustegele. Omuwarabu. Nebu wabanga mubiatia. Na yu kilizanga nyaka tonoko umu jeko. No gamba alihamudulila. Neka chio gamba babano kutambi bakama wabu babulaba. Ubuwe bako laba. Babulaba. Hey. Bakama wabu babalaba. Njakute lako audio one. Hey. TikTok. Buli muntu kwali. Naba singa. Nadala bakama baba na bana. Bayi na data yena. TikTok. Kweta agisa kufollow inga muntu okumulaba. Kwa sikuliru inga musikulizi wote. Omulaba. Baba laba nyonze njogera nyone babosi baba wala baliyewe. Ne ogendo muri la. This girl is complaining that she is very sick. But yesterday she posted a video on TikTok. Oshitegele, chekeza akolachi? Abalaba. Abilaba, ne ya chima inti dembele diobundu. Diobundu, ya. Kasitata recording ilam. Bitali bitufu. Webavira wao. Webavira wao. Anyway.
Mwema nyonga dala kwa tena mtu govelera. Nina Peter aliku kamera. Njaro kwa tena mbuza kwa kusiruga na mamuita Martin. Itisabu ya tugami mtetuda mumu ita Uncle Martin. Mtu wagamba kuhuli ya tugami. Yanga ama mganda wangu. Paka uloli kiliza offer. Ya Serena kute. Yes, sebo. Ila mtalo uli yao. Omogaka kuyagambi. Kuyangambi. Ila nje ya azizemi. Nangambe cha anko chijeko. Martin Chimara. Alimu California. Weba linyo wedele kwa tetulava. Ina mtisajia weba mita Alafat. Ina mula vieke jo. Habana balina senta. Bazi itanezo gira. Mama. Ebyo bie njagala. Awo. Mpuri ya dalanga nango mtima kukakanyi. Habana. Baine chiba ite senta. Senta. Mwema yeah. Likukola senti. Bana wakola senti. Yera. Mukama abongeru omukisa. Amina. Tuba tuliao nga waga mbapita soni kafune chincha. Kakalaamu okozo otia. Chikubere mu. Amutu no ya bataba mutono. Yes. Waje. Tewaba watono. Tewaba watono. So nkulamu siza konyo. Ya walua na mchala watu gaye mamita naro ngali mu Denmark. Jawangali. Netherlandi. Watu wakala nyo. Mamu ngandye. Adia ne mam Josephine yali mu Netherlandi yao. Mwema jayoda kwa tia mtulaba. Yangambo mtabani wange mwagala nnyo. So mukama akumpere omukisa. Baba goberera. Mukama abampere omukisa. Abantu abo batwagadde akauvini abantu abo ebyaddala. Batwagalide mu mbeera yaffe. Ate kyenategedde konti ebiseera ebisinga tubamanyisa. Buli kimu ekiba kigenda mu maaso. Bo bava ku mativi bava ku ageri ewaabwe. Bo YouTube zaabwe ye. Ye mikutu jibasolo ukulabida kama uliriga wano. So, mwema jimwelele kwa tia mtulaba. Namu wabata tuwa gala, I know. Na ye mpola, tuja gina tuwetigira mpola. Nalaba konga baga ama, yutuwali tuogira kumsonga ya gundi, ye dembe. Dembe liyo kuwa wana, bafurume muko wapu ye. Nga baga ama, na yeka uvini abadati. Na yeo kenyo nye natika nguwana buli mwezi, nga babuleta, babukomi yao. Diguno kufuke mulimu. Bana Uganda bali mu America tebazala. Bazala. Walio la bieka alajana okudawa. Ne mateka gakolachi? Gakola. Gaba fevali. Lwachi te chifana gana ngo muntu agenze mu. Mwana agenda azali. Nazali leri, amwana no. Abana papa ne wanene. Na abalo mwana aga singa ngende bwiru ne mfuniso weli rubutu. Nebamutwale eri, nebamufuna. Lwachi cha wano chote chichuka mu. Ebyo bintu lwa eriyo mwana olubo muzala nga afuna obutuuze. Aha. Ati kati labayo. Mwana bigi ai cheyekola. Aha. Akola gwa kufunisa nga asirika. Nga asirika. Gerika kwa. Kati andi checho chenku gamba. Omuntu bwabaso bolobera mu America na abera yo. Yes. Na mwana Uganda bali mu America. Bali California, Denmark. Bachimanyi. Emirimu ere gikolebwe eri. Je gikolebwe no. Yes. Bana Uganda jebali abali Denmark wa mu America US bali muzira. Ngira abere institute size Dubai bana Uganda bali mu akoda. Ne lwaji mbendembe yawe libali ali abi kukujukuli abano. Ushegera. Omuna Uganda ali mu Europe. Yakirizibwa kola buli kimu kyonna. Naye ali wano. Kubanga katika nkubulire. Olaba ne Denmark wa yo wona jebali California. Europe. Era wali waba na Uganda nga babe babysitting abana maka. True. Ushegede burungi. Ate liyo na babe babysitting maka gaba na Uganda. Eriyo li alabirira mukadde. Naye lwaki omuna Uganda yomu alabirira omukadde mugwange ddala. Ye asana kuyisibwanga kyonzi. Aina kubeera ke emyaka ebiri nga teyegasse. Aina kubeera nga teyegatta, aina kubeera nga alinga omusibe alinga ali mu kkomera. Ate ku luno leero nkutegedde bulungi. Okitegedde? Nkutegedde. Eno mawanga ge gamu. Abaana bafuluma wano ne bagenda mu mawanga eri n'afunisa omwana we owa muna Uganda wafe wano olubuto. Na manya nti omwana wanabazali dweri bajja mulabirira afune n'obutuuze omwana we abirenga alinga kati nze nkubulira omuna Uganda ne bwaba agenze for business in Dubai nazalira yo omwana tabera mutuuze lwaki kyo kyanja wulo lwaki mwenze bana Uganda balira bulizi sente Dubai navayo ne bwo kimenteri Dubai singa nensi za Europe okunyirira true ushegera wode udeko muna Uganda azalira yo. Lwaki bagenda mu America? Lwaki bagenda mu mawanga malala? Nenga tuwe baso bolo gende Dubai ozalirayo. Naye kimanyi mwana tebajja muwaayo butuuze. Olowooza nti amawanga gano gatulugunya bantu bano bokka ba kifunfu abagendayo kukola. Ne n'abayine ssente tebafunyeeyo mirembe. Kati bwe kiba tukyogeddeko amawanga gano kwe gakyuseemu.
Bwibuda ono yogera byoyagala sikutegera. Mm. Chetuba tugeza ako kutegera. Chikutegeza chichino. Waberewe nkole yobwenkanya na ichifana nyechemo. Omuntu agenze mu Asia agenze mu Europe nga tobaula. Mm. Wade nyingi za yandibe entono na ye human rights eno. Ibiringa yemu. Mm. Yenda balance, equality, waberewe obumu n'obwenkanya. Okay. You second? Mm, kufunye. Hey! Tuagala nyo mwana struggle is nagenda mu UAE. Mm. Edembe ye wadenga afuna katono. Dinemekwa ukana nyo na muntu agenze California, Massachusetts, kisi. Mm. Hey, yoyo na mm. jeba wanga alida. Mm. Ushikende? Asigalenga na yari nedembe. Nga nedembe ye. Nili muna afuna ye, ye wawula. Kali, wakati ngeala tusembie yyo muntu ono. Mm. Bebamu kubantu abatereo kumpeleza kubibuzo byabwe. Mm. Bisi sola kudamu. Mm. Nchiala, ali Muwarabu yyo. Mm. Angambali na ayagala kutandika kufuna mu estate. Baba kutandika sentences investing mataka mm. agenda okudanga zi ngalikuze mm. na ye muya agamba nti ayagala kusasulanga company baba mm. estate alala ba property masters bano direct mm. agenda okudda mm. ngitake lyo weriri akula nebukula akulanje mm. nenga tazitaso kazisi ndikiro ba either mu Uganda lwe mm. Oye wa Uganda la mwagala ke kintu kimu mm. kusituka agenda ala bibo uli waguze mm. sente ngabazi wayalinga wali eri mm. kati nga gamba kina bulabe ki mu mm. mbere eyo abenganda bandiye ko banako nono ne bamufera wa estate na atafuna mu bwe batafumufera bajja kumugulira watagala bana Uganda abola babali ebweru balwa nakuzimba mayumba na kugula mataka ne bawunzika baguze munto baziwa mm. bamugulira takanga bali guze nenga tajana kulikozesa. Rachi togu make it is another naka sente kone we kolela investment zonga. Tuna no manya wogendo gula. Akugulira ya gala kufisa. Hmm. Wadenga jachikolo chisange nga wechiri. Na ye techiba 100% ntie choche walio ya gala webagendo kuchikola. Owa estate ya jakugula wasobola kutambula kugenda. Hmm. Ne tamanyi gwe wali favorable jori. Kuba wanombalavi. Wali weru noga bangulire take Uganda nebali gulevu daka. Nengo uli mwana weno Masaka. Uli na gambe takali wangamba naligula mpapulazizi nunga. Tu inachomo banja. Neo nalikoze seza yebu daka. No. Duachi tokaka na noja wano na utunuli lembeira. Ngabu inabe kuchusiza. Ono nye uoteka sentezo. So kukomeo, give yourself at least 1 week. One week. Usetolinge. Usetinge. Olabedala wanowenje chichoyagala. Chichoyagalo kore ncha. Muli bweru mulwanirira kulaakulanya wano n'otukanye nyumba bagizimbi nenge eri mu kyalo yiri sente zikumenya okukola sente zikumenya okufuna omenyese ne nyumba nenga tesobola ne bwojiwe emyaka etaano toyina sente zogenda jijja mm. bazimba mayumba agategerekeka ne bagazimba mu byalo eri ewaabwe oli n'agisulamu nga muwana mitwalo etaano bebi kubanga ye level ne value y'ekyalo oli twali luddawa mu kyalo ewakibwetere wabutungulwe lweru nenga oyite yongolabe olaba mayumba malungi agogo na mayumba mubuyalo gazimbidwa bana bali bwe mm. achili realizing akomiyewo wan tine ibanna ntisende na zinvestinga wantu wacha kanzireyo kati ate kanzireyo oshegera mm. bazimba mayumba fine gwovude mu kyalo kyogende bwe olwo kuba wali mu level yeja inganetegera yo wekoma golowozo jja kuzimba mukyalo olokuba baddo kyasobola okunywera mukyalo oluvudde bweru ne bakoma wanateba wangala we mu byalo bawunzika bazate Kampala kupangisa nga ne nyumba jya yazimba mukyalo teyinza kumupangisiza nyumba Kampala I know lwaki omuntu oyo tasoka nadda ne sente ze nalabe kitambula mm. dani yo kulowoza nti ebyo byagenze nabyo mu bweru byebikola mazimba mu byalo yo malimiro gabwe nga ejja lya kyafa mu mwongo n'ekimulimu kuzimba nyumba. Kyogera ndo kitufu. Nkugambye nze mpita mu byalo jo nabadde kiboge yo mu nsozi. Bankuba kye. Amabati aga rain. Bankuba kye bazimbye ye nyumba za mategula. Oshegera bulungi. Mm. Naye nga bazimbye za mategula bazimbye rentals. Bakuwe sende meka mu kyalo kyama. Yafa kugenda bweru kukola nzimbaka yumba nzimbere ento zinzimbere ento. Awereze yumba nzinazimi. Nenga sente zokazo kazo investinze mnyumbe wakua mitu wale meka.
Kilasi jo yingi demu. O yingi demu, no investing wa chamu. Yee, ugeno kudanga mtukito cha sora bila yu. Baga, batu ukaneyo, nga mazoku zimba mayumba agu. Nadda wano, buwabata ya gamalize, bamute bagamalize, uruachuseze chilozo. Baga lika kuolo plate ya wani baga neka tu wano, tutufu investing zeo sendeza. Nisitu uzisicha sora bila mchalu. Inyumba baku wa mitu wale ebili ebili mchalu. Ushitegele? Ya. Sa, abantu abo babali ya ibuweno. Baka kane, soko chusele mboyo. Uina target ya sende je wagendo kore, lakuma okeka. Ulabe wa osoboro kusetinga. Kula gana naba ntu wabatu. Shagedi. Ojongu leka kapoloti, wona abo simi ndi dalarevo yange. Ya deka tono nenga kalimugundi. Kalimuvalue. Ya. Dani muku wate sende milioni satu nebakuguza yika na yika. No zimbe nyumbe ya mubialo. Jezili. Buli yika ya milioni. Buli yika ya milioni. Nibada mbiyaro byabo nkugambye John abadeche boga. Munde iyo twabade tugenze kuziko. Na ya mayumba gonaga nyirire nnyo nembuza nti mwana alibweru yazimbe mizigejo. Ninga jizimbe mchalo bamuwa gumu kitundu. Ninga alibweru akola miyaka 5 kufuna gumu kitundu buli mwezi. Olabe mbere. Ya, ya. Na baba gulide Kampala wano baguze muntu bazi bo bagula kufisa. Fisa. Oshege. Agula mukubo. Oba wakamali ni zaga. Oba wakamali ni zaga wote ndi ate waisewe kubo. Kabage na tukasura. Jibano baba balada. So emere yo kumawa na Uganda so kote gerere voyo. Wawe netaga. Tubere baka kambane. Sente tezibo ucha. Oshege. Sente zineme kuba menya kusinga mirimu je mukola. I know. Omanyoli yoku muku wa sakakande. Kamu singa. Kamu menyo kusinga mirimu je akola bulirunaku. Emiri muto inza kujiku, ojikola na ojimaliriza, na yu kutere kesendezo kumaro mwaka. Uli ya talango ni mkubu mbuja. Ustegele. Kwa sendezo, zitereke, dawa na Uganda, ukakasemi yozi kola mu, nga we simi dengo mtu na ugira gira nye. Uchari life che ya acharonga po wagenda, uchari ndo oza ya kubera mbuni mireje wazimbe mizigo jo, uchari mulaifu ya kwe kula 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 nyanyumba za mama o, oboli mulaifu ya kuja Kampala, kusembe na mwabani areas. Ukute wifi, olabye kudata, olabye kutikitoku, olabye kubula mwenja ulu. Bali yeweru bo, echimuli mtuwe. Kuzimba nyumba si kuzimba wa. Ye problemu ya wa. Nange na zimba. Nenge ni mchale li. Boba wa zimba nge nyumba ni mchalo to inacho utugamba. Chijia kuhunzi. Zisanga na chalo. To inacho utugamba nyumba yoko vela mchalo. Ati njoja kujane Kampala ilo pangisi. By the way. Basi zimbe mubialo mundi milo jabu ezu. Nekuwe li kutusayo. Hamba. Akulengeza kulenge. Babu zimbe yu mnayumba kabwe mchalo. Ngeta yu zana kuvanga yu kujawa nukampala kubwa kubia kunda bwe. Katiyobo mwenye kidebu hili. Okusitu kwa usitu so kuvei. Ndiye Kampala simai passport simai wichi. Ibu gende bwe rwendo oza ye gende nebe chuse. Gende oso kode wano labi hini ndo bitambo. Zimbe wano buteke wano. Nena nindu dineka yu mnakulu munga joga neka yu zido. Na gamba omwana agula poloti na ajileka onga mtufu tasura jizimba mnenga tasura globu zigo wane Kampala. Na abutereza mpola. Nipo muwanga yaka senti mpola. Ustegele. Anyway. Oligu mwolimu kono na sende muinvestinga mubiale. Agule nyumbe yomwa, azimbe nyumbe yomwa amba. Ajikolede mochi. Bambulabi. Tueta gaya abantu kubaso mesa business situation. Niloza tujafuna yoko talk. Nga ya kutisa abantu bano mu business. Ize gaya tuwabade wa bikini. Mchale ye ruwele ye zirobu. Abana sende bazono na denyo mkuzi mbaba. Ena abadele pito ene munga naiba nenga. Nenga tujia tugamba enoloza yani. Eno yani ba ya dira ya broker. Enoloza yani eno ya kuwa cheyo. Ene naba yani ntieno hizo kuwanga ya dira wa mataka wakuno. Kwe gamba anga zeo ziru wanagana angulabi nyumba za mreme. Zeru mdani nati sanze mizigo. Oli ya jizimba burunji. Ne jiri mchala ni agendo jibe idamu. Wali. Bakwe sende meka. Anyway, ainama tuwa ulide. Ni mbeera bwetu bwegezaako kuba tenge etambula tukwebaza Calvin tusaba Katonda tukomye wano ku lw'okubiri nga tuli balamu fenna tusooka tatuddamu ebibuuzo byabwe babimpeereza era at least ngendo kutuuka nga si disappointed era nabo nsuubira nti bali disappointed kwetu ky'oba bagambye basobola okukwata abakiwuliriza mwe banye mwe balidde ddala wadde osuubiza ennamba ya gundi Yesimu. Yeah. So ayagala kutufuna akuba ku 075 798 6069. Kuwa direct.
Tewali ya WhatsApp. Ya WhatsApp yeye nyinyi. Oyaliye bweru aina buzibu. Mm. Kugamba watu wanasumbua mune na kuzibu. Yes. Namba ya WhatsApp ya 075-798-6069. Siye no wano. Yeye nyinyi. Jizino. Agenda mugenzi ku WhatsApp. Naye balaba. Kubala kibatsigala bacha tusumbuwa ngati ba batukoledde wano. Ngo basikire yi no wano. Ye namba ya WhatsApp oja kujibatirako. Kubanga banna. Obibagamba ne basigalira nga bachagira. Yi no Calvin. Ya inamu obuzibuzibu ebweru. Noyo yenna yagalo kugende ebweru nga ita makuba mata. Ogenda kuntu aliye sister wa Calvin. Tewali tab. Agenda kola mulimo chebwero. Kate manyi. Tuna atula ne tuoge. Aje wano soke tulabe chiroto che. Manyi chirunji nnyo. Omuntu ogende ebwero nga ayagala ebyo byagenda okola. Byagenda okola. Si ku musinga. Abadde wano ali musomesa ninga usomesa wejja kutto. Tebukola, tebukola, tebukola. Mwana soka agende ye setting. Ye setting. Ina zimbe yo buzigo po wano. Eh. Azimbe ya kayumba kajja ku lubusomesa nga mukaka. Tasala ku buddamu. Wewe bale kumujisa mu kutu kwa Uganda byogere. Eh, ngira kumujisa. Kala kume. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.